Naku rayo tuliku video shoot wane Zambia ku Texas launch. Nga tuliku video shoot yori imba letu atade ala imbi ngama kuminkaga. Ulevaita muzei tutetu kole. Luno imba, bigendera byayo biri biki. Abantu bagala okumanya biki ebigendererwa by'okukola oluyimba. Ebigendererwa by'okukola oluyimba luno, especially twagadde kabirira government. Government esobola otuyamba etulowoozeeko naffe tuleke tukole olw'ensonga nti sectors endala zonna abasuubuzi, churches n'emirimu egy'enjawulo bagitadde naye government ffe tetunatulowoozaako ng'ate naffe tulina obuvunaanyizibwa. Ati tuina abantu betulabirira n'emirimu gyaffe gyennyini nyini baagiggalawo tukimanyi COVID wali yes naye twagala ba gavumenti ekimanyi nti naffe basobola okutuwa amateeka netugatambulirako. Actually siri omu ku bakoze intro just kyokka wabula ndi principal oba pioneer wendo wa idea y'okukola oluyimba luno. Tinafuna ekirowoozo era oluyimba luno twalukoledde mu studio yange gye nakatandikawo bajita White House Music Studios eri match inde kalenda munda mu kalenda munyini mu kino yo project ya sokeddemu. So nakama kankole ne bayimbi banange ningeza ko kubira bena kubira abajja ne bajja nabatajja nabo ne batajja nene bazanyo ananga basobola okujja ne tukola fena mu bufunze gwe wakubira abayimbi abakoze mu ababadde mu luno luyimba abayimbi bonna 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 twaba contactinga ne White House Music Management nitubanga tubafuna betwasobola kufuna tekyakuzibu walidde kuba abayimbi be Uganda bamanya omugamba jangu aneno ne yebuzabuza pakati budde webuziba okudiringana ne omuyimbi we Uganda kye kintu ekyasinze okuba ekizibu naye era bonna si babi mulimu abalungi abamanyi nti tuli ku nsonga ya kwegayirira but maybe ndo za mubo abayimbi muffe mulimu abali comfortable abali okay nga bala batebeta akwegayirira president kututa kyo sikimanyi sijja kyogera ku buno oba tumiza mu kamera bajja kunyonyola ensonga zaabwe naye nga zinayogera nasooka nakubira president waffe Ykee Benda ne muyita mu idea ne mugamba kino kintu si kyabayimbi bokka wabula ne comedian MC yani bonna abali attached to the whole entire music fraternity twetaaga tukole oluyimba ne nangamba yeta ekintu ekirimba comedian olwere kiba kiraga nti kiri comic ayinza obutasobola kikola kibeeramu naye nanga ne kale mperezaako ndabe ne muweereza obuntu era ndowooza kyannenyamiza nnyo okubanga teyanziramu wadde okuŋŋambaka okay yansaba obuntu ne mbumuweereza president kankakulaga omayinzi saagala Ykee Benda saagala kukookera bantu ogiraba eno bino yaŋŋaa mpeereza kuba twayogera ku ssimu ndowooza chat ogiraba eriko Ykee Benda obu audio bwe namuweereza bubu bubiri ne muweererezaako ne ka audio kange awansaawo nako ngenda ka kusharingira bwe n'oba oyagala okazanya oli ebigambo bye namugamba naye teya reply nga namu nti oba okay oba kiira olaba ndowooza bbiri chati ogiraba bulungi nnyo teyanziramu wadde nti okay ekyo n'enkigumira n'enkireka ayina ensonga ze nze sijja munenya ayinza okuba ayina ensonga ze lwaki tayabadde part of this so neze ndowooza nga president yandibadde a spearheading ensonga eyo ekyagaza ali bantu abamu ku bayimbi bwe wakubira essimu ne bakuzibwalizaamu ankati wawanga gwe nasookerako nga kyensinga okwagala engeri gyali president ye eddoboozi ye mu bayimbi liwulirwa mwanga okusinga nze nali manyi nti ajja kukkiriza akwateka voice note akasule mu uma ge bannaye mulange Suuna ku studio ye makindi kalenda ayinawo omulanga gwakubi tugenda kukola oluyimba olwegayirira president abayimbi mujje tuyimbe kyenali musuubiramu yeye omuntu n'atabayinga idea ate kale yandiganya okubeeramu olw'ensonga ze naye mbadde ndowooza bayandibadde akulunga abasobola n'ateekayo ka voice message n'agamba naye abasobola mujje mubeerewo naye ginakyo teyakikola so wali disappointed nnyo kuba president yatutwala ye mukama waffe kati musuubira okubanga akola ki alina okubanga at least taking action kakati mu bantu bano mubayimbi abakuzibwaliza mbu wagambye twagala otuwe ku eyo listi yaabo abayimbi omanyi muganda nga olaba tulina kye tuyita controversy kati okwewala obuvuyo obwo bwe kyoba okola bwe kyoba omanya nti abayimbi abasinga nabakoonako era omuyimbi enagu gwonaotunuzaamu kamera kuba kati lisiolede kino kintu kya goings edda big kyemmanyira mugendagenda nga mukifollowinga mbusanga abayimbi nga bwe mutera babuuza ku bintu ebirala kyemmanyira ojja babuuza nti bana project ya muzeyi tute lwaki tewabaddemu ajja kuwa ensonga ye yateeka kuba agirina sijja kulowooleza abayimbi nyinza okwogera ekintu nga si kyekituufu mukubira abayimbi amasimu okubanga abafeaturinga mu luno oluyimba
wasinzira kuti wakubira buli muyimbi oba mwalonda mune mugamba a nedde ono nedde ono andi katolawa mu industry oba mune bachalibo nga anti mwenkubira gundi anyanguira kati nakubira bachaliba nga banyanguira bemanyi nti bachaliba ange naye ate kinewu nsane batajja mu project yenu abayimbi bemanyi nti bamanya nabakubira nene batajja mu project yenu kiri disappointing nitu wali chakola hiyo Uganda ya febo tuwe tuwerao abantu wa mtu kole bintu nga abantu walo za tuina chetu bifunamu neze ndi mwana kwa ndongo na ntere uko ugele chigambo chino weda ncho ugele nti mundongo tuina mwe biti hevi ndongo mukazi ya zara abana be fetulibana abaza alibu mukazi kwa ita music nemu music mulimu abajana nyina kati abajana nyina wabatawanya nyina Olimba lulu wadachika mmeka Olimba wadachika kumi nobu tikitiki mukaga Lulimu abayimbi bameka. Lulimu abayimbi nkaga nomu sovyo. Ani ya wandi kidebuliomu patize? 80% mulimba lunoze na jikoze. 20% ila wabade wabekole deli yao. Abayimbi abamu bebaga mentiruno za pati yangi kande wandi kila. Kande wandi kila. Abamu bawe wandi kila. Ni wabaga idinga mtaye chito chiteka mu. Chinzo kulumbo mkuru. Chinto chikura bochi chiwili kisebubi. Nenga be wandi kila. Ni haba singana wa wandi kila. Mukulengera ano mu video shoot tulengera abayimbi abasinga bamba de black wachi mwachi tesoza ko tetwate siza ku dress code wala nakubiriza nnya abayimbi butambala colors zili sensitive nga yellow red bichi ebebe biti ebyo na bakubiriza nnyo butabyambala lwensonga chinzo kusiga ekifana kitali kitufu tulimbi abufuzi ne black ono tali nyumu tewali politiko nti bali okugundi ejikozesa ate kyo kubira kisemba yo kwecho abanyi bitwagana nyo black oyo chegenderere nyo kitwangwira nyo yeso mjuzi luli twakola ngo timbi ekivulu no tukakasanga we kigendo belawo biche byabawo akati nsonga jetume ya corona virus ngeje chidinza siri muganda wa president Museveni siri mu family bingi nsobulu kwagala bibene bitaba wasinze na ifuga nina wakamabanga mfuga nina polisi mfuga nizo kwagala kintu nga ndi mu nyumba yangu niyo mukulembeze na agaana nga ekyo kikijja kuba sinza mukaka nagezaako nga kyenfa kyonna irabye ebintu byemu kutandongo tukole nini bibako bikuma ne bigaana which is okay okugezaako ekintu ne kigaana likitegeeza mbu nti oswalo bati kubanga omuganda ganti akasukali akutte taba mutiitizi n'omumpi wako mawakwata kitegeera nze bino byonna byengezaako bigezaako kuyamba music fraternity emirenga egira era olabye endoozi abayimbi bazze bonna waba neesiga nti bwe neeyimba mu kintu mbeera real mba nkikola na mutima sikola kweragana kwewaana era eno project sijeetuuma muti yange eno project yaffe ffenna abayimbi si ya Suuna era nawe omuyimbi atabadde musanyukidde nnyo abayimbi nga kaye ono kaye n'abalala benda byoko ababadde tebayimbye mu luyimba na tebazze bongera okuvujiriza kozi ya feno ya mzee tuta ekyo kibi kiraga one love n'abayimbi abatazzeeyo mbakubiriza oluyimba bwe lujja bwolulaba genda ku internet lupromoting kubanga kino kikuyamba we banatuta nawo ogenda funa mu n'oluyimba si lwa Suuna lwa bayimbi feno video yani agisasudde byonna ze mbikoze studio yali yange video zange agisasudde mpozi zingenda kwebaza omuyimbi gwe bayita muyimbi no mutoto lina amanyi bamuyita Bonanza yatuwa emitwalo asatu ulitongereza ako kusasura kamera je tukozeseza waliwo omwana bamuyita na Kiss rapper aina ne munne mbera bidde nabo batuwa emitwalo ebiri ebiri sobola okwongereza ako then waliwo manager w'omuyimbi omu kyokwa yatuwa de nti jojo yadali kola kusema hii nekali neba za mbutuwa za mbaimbi wa sodo kola jimu nebi sigade vyo nabiyo na kusasula venue tukolede ku Texas vyo nabiyo na nze mbikoze kwa ilan neba za nyo ne Madam Babi wa Texas Launch kutuwa mkisa tukolede kwa nabiyo wabi nebisela vya tulimu si changu mkutu kule kane mkungani ya mchifoche nga mulibanji na dalaba imbi ngate endongo te government inenge jira bamu wa imbi mu comment sitwalengera ku mbafanyi nzibo nga bakulemeseza ekivulu ky'okubaayo twali oti mbi kalenda bali bagamba wachi tateredde wa atlistika dina with the OS Omulangira Suuna atlistika dina kubako katika vera konyo bidongo no kategeka no kakoya ka nga kuserera akati ngenda kola yo ngenda kugula studio yange mu December ngenda kuzomeza obiryo wasatu ngenda kubanji my studio sina jigula omutongole ngenda jigulawo Nyeye gina kubera silent party.
Bacha. Buli kimu kigenda kuba mu silent nga we silent disco nga tuwulirira mu headphones okuyimba kugenda kubaawo buli kimu kigenda kubaawo nga tuwulirira mu headphones kubanga abakulu kibatagala sound kufuluma bwero kyolangiridde kyozaako silent party e Grau studio yange ya White House wali kalenda tujja kubanga tuwulirira mu headphones buli kimu kyonna speeches ndongo kuyimba bikibe nabigenda kubanga biyita mu headphones ezizukizo bawo ulezi kola silent disco. Yes sir. Tuwe muko kapela kwa party yoko wali kwa imbi. Zina imbi ngamba. Niti. Chaba too much government tusabe tutetu kole. Mundongo chiri bubi. Yes, COVID wali. Tuchimanyi na ye chiri bubi. Mututetu kole. Mundongo chiri bubi.